Aisha Nankumba, jaja omutuuze w'ekiwoko mu disitulikiti y'e Nakaseke, agamba nti alina muzzukulu we eyagongobala ku mwaka gumu oluvannyuma lw'okulwala omusujja ogw'amaanyi. We twogerera ng'amaze naye emyaka 14 okuva bazadde be lwe baamumusuulira nga wa myezi 9 gyokka. Ono alojja embeera mw'ayita okumulabirira. Yazaalibwa nga mulamu n'afuna obulemu nga wa myaka mwaka gumu. Nga mbeera naye yatandika kusesema okumala emyezi ebiri ng'ali kasana mu ddwaliro ne mmuggyawo ne mmutwala emulago yamalayo emyezi egyawera ne bakebera Alani ebitundu byonna nga mulamu era ne batusiibula nga bagamba mulamu naye nga bw'otunulya Alamu Alani gwe bakuwadde nga mulamu ng'alinga kati. Mu kitundu ky'ekimu waliwo omutuuza omulala ayitibwa Marita n'abakooza nga naye alina muzzukulu we eyazaalibwa n'obulemu obw'amaanyi. Ono agamba nti okulabirira muzzukulu we kusiitaana kwennyini kubanga naye talina ky'asobola kwekolera. Embeera yeyongera okujabagira olw'obufunda bw'ensawo. Omwana ono kati atuuse okusoma yeetaaga okugenda mu ssomero erirabirira abaana ab'ekika ekyo era mbadde nsaba gavumenti tukwatireko. Okuweerera abaana omwana ono mu ssomero obuyambi awaka nabwo bwetaagisa omwana oluusi alwala ne mutwala mu ddwaliro nga sigiyina nga ntunuulira mutunuulire. Kati waliwo Nakyewa okuva mu kitongole kya Hope Orays Ronald Sekitoleko eyeewaayo okunoonyeza abaana ekika kino obuyambi nga mu kiseera kino ali mu kaweefube wa kuzimba maka abaana nga bano we bayinza okulabirirwa. Ono kati asazeewo n'okuvuga akagaali k'amaanyi ga kifuba okwetoloola ensi yonna ng'amanyisa ensi ku mbeera y'abaana bano olwo abalina obuyambi basobole okubajuna. Tusuubira nti okuvuga ku n'eggaali ekisooka kugenda kuyamba okumanyisa ensi yonna eddembe ly'abaana abalina severe disabilities oba obukosefu obw'amaanyi ku mibiri gyabwe naye n'ekirala tugenda kufuba okulaba nga tutuuka ku makanisa tutuukirira zi Rotary Clubs, tutuukirira corporate companies ezitali zimu mu nsi yonna, tutuukirira abagabizi b'obuyambi abatali bamu mu nsi yonna okulaba nga batwegattako. Minisita omubeezi w'abaliko obulemu Helen Grace Asamo yasimbudde Sekitoleko n'akalaatira abazadde b'abaana abaliko obulemu okukomya eky'okubasuulawo kubanga bwe balabirirwa obulungi bavaamu abantu ab'omugaso. And the men who run away from the children, I want to encourage them to take care of the children because we have experience. When a disabled child grows and becomes okay, a father comes back and says, oh, you know, this is my child. I want to say that resources have never been enough, but my government has put in, first of all, the legal framework that helps anybody who wants to support people with disabilities to work and support them. Bangi ku baana abaliko obulemu obulamu mwe bali bwongera okukosa embeera yaabwe wabula nga kino olumu kiva ku bazadde baabwe oba abantu ababalabirira ensimbi okubaggwako olwo ne babeera mu kusoberwa.